Set out to go to Luigi area as leaders. First legislators, members of parliament, but we also connected with local leaders, councillors, mayors, and other local leaders. This is a place from which we've been hearing an outcry. People have reached out to us, the local leaders, but also affected people because of the demolitions that have been ongoing. Now, as leaders, it concerned us, and that's why we said, I told my colleagues, let's go on ground and first of all hear what are the people saying and get to connect with them and to understand the goings on. There are a couple of challenges. Number one, these people have a couple of claims. One, some of them do say they have got Chibanja, others say they have got titles, others say they have been in this place 30, 40 plus years. There's an old man who came to us there saying he came there as a young man, he gave birth to children, now he has got grandchildren and he has been in that place all this while. So they are wondering why they are being treated this way, yet they have been in this place for a very long time. Two, they are bothered by the double standards. Because while government is saying you people are in a wetland and so you should leave, they are saying that the surrounding areas, the fuel station, is a police station right in the middle of the wetland. And so they are saying, why are they being treated this way and yet others are not touched at all? Is it because they are poor and ordinary and they cannot fight for themselves, and they don't have such a strong voice? And so they are bothered by these double standards that keep happening. They also ask questions. They see factories being built in wetlands, typical wetlands, and it seems to be okay. So they are saying, they are wondering why are they being treated the way they're being treated. And they're also saying, look, we have been here all this while. Government knows about their presence there. In fact, government, in one way or another, acknowledges their presence there. That's why those that have got shops and businesses there, government collects taxes from them. So that means in many ways, their businesses and their presence there can be seen as legitimate, because otherwise government will not even be collecting taxes from them. And so they're saying, why is government waking up all of a sudden and treating them this way? And yet each time, government comes, collects taxes from them, and it seems to be okay. But now, all of a sudden, government is treating them the way they are being treated. So they are bothered about all of these double standards and so on. Now, I think it's problematic for government to let people settle in an area for a very long time, for years, and you let them be there like they have been there all of these years, only for you to wake up all of a sudden, throw them out, break their houses, and that kind of thing. Where have you been all the while? That's a critical question. Why have you let them put up these big, huge structures, which don't come up overnight? You know, there was a flood, a huge story building, and several others that have been there all of this while. They were built, and it took time for them to be built. And government was watching. Why? Why did they watch and now they wait last minute after all of these things have happened? We must be organized as leaders. It's important. Also, the double standards have got to stop. Now, we went to engage, and you saw the reaction of police and the military. They fired bullets and tear gas. I am hoping people have not gotten injured. I'm sure some have gotten injured. We're still trying to make an assessment. But why? Because as leaders, we have gone to listen to these people. Already you have hurt them bad enough. They have lost their livelihood, they've lost their homes and so on. And now, as leaders, we have gone to engage with them, and you don't even want us to engage with them. Because these are issues we must be debating about in Parliament and elsewhere. Because I want to stand up on the floor of Parliament and ask the relevant ministers to respond to these cries of these ordinary people. But I must first find out, together with my colleagues in Parliament, must first find out what is on ground, what's happening. But then we go to engage with these people, bullets, tear gas, and so on. All of that is uncalled for. Because there's nothing apart from these people expressing
their grievances, their concerns to us, their leaders, so that we can go and talk about their plight in parliament, in the different councils and so on. That's why we were there. So for this to happen, I think it's unfortunate, it's uncalled for. We did not go there to fight. As leaders, we went to listen to these people, because we must listen to them. I don't want to stand up in parliament and speak ignorantly about their concerns before engaging. So what has happened is unfortunate, it's totally uncalled for. I spoke to the executive director of NEMA, and I asked him about all of these different issues. He had his version. I listened to his version. I told him the version that the people on ground are saying, their concerns, the fact that they've been there all of this while, the fact that they have title and all of these different things, and so on and so forth. That we had a lengthy engagement about it. I asked him, as I was ending my call with him, I said, let's see how we find a meeting point. Let's plan and have a meeting with these people. Don't sit in your offices and just send orders. These are human beings, these are citizens, law abiding, and that's why they pay taxes. Let's engage with them. Let's plan a meeting where we can have some leaders and some of their representatives attend that meeting. They get to listen to you as NEMA and government, and you listen to them also. It's important, so that we get to engage, so that these people are listened to as well. They have their concerns, they have their cries. Let's listen to them as leaders. You see, government is supposed to be like a parent. As a parent, you listen to all your children. Even when you think your child has done something wrong, you don't get a hammer and hit them on the head to kill them. No. And now government is behaving that way, unfortunately. So that was my ask of him, something that he listened to and he actually bought. I'm hoping that he will follow through. I'm hoping that they will not exert pressure on him for that not to happen. All right? So that's the way civilized societies get to happen. You get to meet the people, they listen to you, you listen to them and have an engagement. Because these are not rebels. If government can have talks with rebels, how about citizens, tax-paying citizens? Surely. We need to rise above certain things as leaders. We must be able to lead our people and not rule them. There's a difference. So byonna mubirabye bisinga twabyogeredde eri okusinkana abantu b'omu Lubigi. Abantu bano bazze nga batukubira amasimu beemulugunya gye tuli n'abakulembeze b'ekitundu ekyo. So nengamba abakulembeze bannange, ababaka n'abalala ne bakansalazi bameeya, tugendeko mu kitundu ekyo tuwulirize abantu bano. Bali tunayogera ku nsonga zino kubanga njagala nyimire mu palamenti mbuze minisita ku kikwatako, minisita gonna, naye nga byenjogerako mbimanyi nga maze okutegeera ki ekiri ku ground. So kwe kugendayo olwaleero ne bakulembeze bannange okuwuliriza abantu bano. Abantu bano balina ennyiike, balina ensonga zaabwe, bagamba naye bazimba ebizimbe bino emyaka gino gyonna gavumenti ebatunuulira. Babaddewo abamu bagamba babaddewo emyaka 3, myaka 4, abamu bakadde bazaaliddewo abaana n'abazuukulu, babaddewo ebbanga eyo. Abantu bano bagamba nti gavumenti n'okubeerawo kwabwe kumanyiiko, era kyovuga olaba gavumenti basoloozaamu omusolo. Babadde balinawo zi businesses n'ebirala, era nga gavumenti ebajjamu omusolo. Nati kaakati ebeefuulidde mu ngeri bo gye batategeera. Tebagamba nti naye lwaki waliwo enkola ey'abaana n'ebyana. Awo wennyini waliwo police station, yo tebagizuddeko. Waliwo essundiro ly'amafuta, n'ezi businesses endala, bawulira amafactory ge bazimba mu ntobazi naki. Naye kati bo bagamba lwaki bayisibwa bwe bati. Kwemulugunya kwe balina. Naye ate nga bagamba nti baweereddwa na chance kubawuliriza. So tugenzeyo kubasisinkana okubayamuko nabo. Mulabe poliisi n'amagye bazzaawo bakubye amasasi, bakubye tiyagaasi. Neneebuuza bano si bayeekera. Tuze okuwayamuko nabo okubawuliriza ng'abakulembeze baabwe. Kakati amasasi ne tiyagaasi byaki? Olwedde abantu mbanyigiriza tebalina wakusula, bizinesi zaabwe zonna muzisanyizaawo. Kati twagala tubawulirize, tugende eri gye tutuula nga twogera oluzungu, twogere ku nsonga zaabwe. Naye kati tiyagaasi, masasi, kwegamba olaba obutiitiizi obw'ekika ekyawaggulu, obuswavu obutategeerekeka. Kibadde tekyetaagisa kukola bintu ebyo. Nayogeddeko ne Idi owa NEMA, ne mugamba nti kaakati sookera ddala abantu bano balina okwemulugunya kwabwe, balina ensonga zaabwe. Waawo nammwe mwina ezammwe, tutuule. Abantu bano balina abakulembeze ne baturepresentatives abasobola okubavaamu,
mutuule mubawulirize nabo babawulirize. Gavumenti yonna ey'omulamu bwetyo bw'erina okuyisa abantu. Olaba gavumenti etuula n'eyogera n'abayegera kati ate bannansi abasasula n'omusolo lwaki tebasobola kutuula nabo at least representatives bawayemuko ku nsonga zino kubanga bo bagamba nti babali awo balaba ziweeti yezize nezisenda ebintu byabwe. Mutuule nabo mubawulirize muwayemuko nabo kubanga bannansi balina nnyo nabo mubawulirize. Following up atusuubire nti executive director wanne ate tebamuteekeko akazito ne meeting ereme kubeerayo kubanga yansuubiza nti meeting ejja kubeerayo tuwayemuko ku nsonga zino n'abantu bano nabo bafune chance babawulirize ensonga zino zonna. Nsonga ki poliisi gyekuwadde okulemesa okweyongerayo okulambula era embeera ebadde etya ku ground? Well, waliwo azaawo nga yeeyita OC agambye nti Pius simumanyi simulabye abadde ayambadde n'ekijaketi binnya siriraba rank gyaliko byonna nga tebitegeerekeka era nga mumulaba n'obutirizi bwayogera nabo bwayogera bwadduka mugasoka simpulizanga mpulirize nabo kiyogera niki awoza nti temulina kubeerawo wano naki ne mugamba naye kakati ffe nga abakulembeze tuze tuwulira ebintu bino tetuze kulwana tuze kuwuliriza abantu bano nsonga kibo ze balina tugenda okuzoogerako mu paalamenti n'awalala nga tubawuliriza nga tumanyi ki kye bagamba nga tetugendeire twogera ebyaffe so mubalabe nga badde mu paniki ndoza abagambe kakati mukubirewo amasasi ne tiyagaasi nga balinga zi robot so kyekibaddewo naye nga bwe ngambye nga tekyetaagisa mukono ogw'ekyuma kino tegwetaagisa bano si bayeekera ate n'ekirala bali mu kwogera n'abakulembeze baabwe batuwa ensonga zaabwe mwolwedde mubanyigiriza kati batuwulira ensonga zaabwe tuziteeseeko tulabe engeri gye tulungamya ensonga zino zonna zonna. Ekyo nakyo temukyagala. Lwaki abantu mwagala okubanyigiriza ennyo nti n'amaloboozi gaabwe temwagala gaveeyo? Kikyamu tukivumirira. Taata Lubigi nsaba kwogerako nawe. Taata Lubigi nze bannange mbasaamukirize eddoboozi lyange amannya gange Zeka Speaker nsaba yes omulabi waffe ali ku Lujuliro TV speaker we Nansana era nga y'omu kubatwala Nansana. Speaker nsaba gw'omu abadde ku ssiini nsaba obulire ku balabi baffe ab'Olujuliro TV ekibadde ku ssiini. Era nga mbadde mujja mugoberera ku ssiini poliisi etaddewo embeera nga teyagala bakulembeze abalonde bayogereko n'abantu abanyigirizibwa okulaba wawe tutandikire okuyamba abantu baffe nti kino ekyajja ekyokusenda abantu kuva mu Lubigi ne Ganda yonna bajja buzinga nkuba ne batandika kusenda abantu nga tebabawuliriza tebabadde warning tewali kye bakoze. So kati nga abakulembeze ekyo kimala oggwawo twagala kulaba nti ffe nga abakulembeze tuyamba tutya. Ate n'ekirala mulimu n'abantu abalabi bataddeko maaka nga balaga nti bagendawo bagenda basenda so nga twagala kulaba nti abo be batannasenda tukwatagana tutya okulaba nga at least tebanyigirizibwa ate nga kutuuka ku ssali abano be banyigiriziddwa then ne bana abanyigiriziddwa olwedde abasendeddwa balabe engeri gye at least baba compensating omuntu bamusendedde ennyumba ye talina waasula talina wadde sente za rent ezigenda okupangisa wadda ebintu byonna babyononeddemu emifaliso bagiziise buli kimu bakiziise. So omuntu bamulesaawo abamu bataddewo ne butenti obutono obulinga enkambi z'amagye obw'amagye kwebakamu bwe basitulo. So bwe tuba nga tuze kuwuliza abantu ekika ekyo gwe poliisi n'amagye ne mubaye ne mukozesa tiyagaasi ate okugobawo ffe ate nga abantu bennyini be mutugobamu be bantu abaatulonda mubeera nga batulemesa okuddamu okuwuliziganya n'abantu abatukola ki abaatulonda ate ng'ekyabatulondesa kutuusa ddoboozi lyabwe n'ebibaluma eri bo gye batasobola kutuuka. So kyennyamiza neffe tulowooza nti wadde byonna bibaddewo wakyaliwo ekyasobola okukolwa okulaba nga abantu bano bayambibwa
then ne bana be bataddeko x bamamakize bagenda okumenya nabo tulabe bayambiddwa batya zani okujja okumenya obumenyi okusenda okujjawo abantu nti lokwa mukiriya linga lutobazi tetuganye twagala nnyo obutonde bw'ensi era twagala bukuumibwe naye ate nga bukuumibwa tulemenyigiriza abantu ebumuku actually so obumuku obuvunazi wa gavumenti obusooka kwe kuuma abantu n'ebintu byabwe katubanga ku gavumenti ojja yono n'ebintu by'abantu ate mu kusenda okwo kwennyini n'abantu abalala ne bafiira mu kitegeeza obulamu tobukuumye n'ebintu by'abantu tobikuumye so nga gavumenti oba olemereddwa ku buvunaanyizibwa bwo nga bwe mwalayira okukolera abantu okutuusa eri abantu so ndowooza abantu banyigiriziddwa era eddoboozi yabiretaga okweyongera. Speaker, tulabyeko ku bimotoka bya wetiye nga bikyaliwo awo ku siini tuwuliddeko nga bagamba ne kakati bagenda kumenya mugenda kikolemu kyekyo kati ffe ng'abakulembeze ekisooka tetulina enforcement nti omusajja abazze atadde leese ebimotoka ebigendo senda n'aleeta amagye ne poliisi nga ge galina okukuuma ebimotoka ebigendo senda ate nga poliisi kuuma bantu n'ebintu n'amagye galina kukuuma bintu bya bannayuganda ffe ng'omukulembeze sirina mundu wadde akasaale kensobola kukozesa kugamba w'amagye nti vaawo ne turakitayo kyova nti tubadde era tugenzeeyo era tubadde tutambula tugende tutuukawo wenyini wali bitulakita tubagambe bannaye kyemukola engeri gye mukikozeemu munyigiriza nnyo abantu nti wadde mwagala kutereeza lutobazi naye tebatukkiriza wadde okusemberako ebigere ebina okutuuka we bali so yembeera eriwo naye nze ndowooza olwokuba nti tutuuseewokko ne tubako ne betwogedde nabo embeera gye balabye abantu bakaaba sirowooza omuntu abamumagalavu nnyo okugenda okutandika okusenda abantu nga embeera bano olwedde be basenze gye balimu bagiraba embeera y'okuba abatuuze n'okusenda ebintu byabwe poliisi neba nti mwe ng'abakulembeze abatuuze bagamba temukoze kimala okusitula eddoboozi okusitula eddoboozi era nakino gye tuliko okuba kusitula eddoboozi naye era nga kyenga weŋŋambye nti nze ndi mukulembeze sisobola wadde okukwata omuggo gutunuza muwaaki muwamagye ng'ayina emmundu omuggo ngutunuze oba olugalo ntunuze muwamagye naye kyetukola tugenda ne tubeerawo ne twogera nabo ne tubagamba naye abantu mubanyigiriza abantu bakooye so mu mbeera eyo okutuusa eddoboozi yaffe ate bajja ne batugobesa tiya gaasi kitegeeza nti ffe kyetukola ekyokutuukirira eri abantu abatulonda n'okuwulira eddoboozi lyabwe dituusa gye lirina otutuuka bo bennyini baba tebakyagala so ffe tuba tukoze omulimu gwaffe ate era tukyagukola nti tukyatuusa eddoboozi lyabo abanyigirizibwa bo gye batasobola dituusa. Mu bigambo byebyo omulabi waffe ali ku omulabi waffe ali ku Lujjuliro TV nsaba otubulireko ku kibadde olunaku lwayo tubadde mu Lubigi yegwa omu gwe ndabyeko gwe bakubye tiya gaasi era nkulabyeko ng'ogweri ebigwo nsaba otubulire ki ekibaddewo. Twategeeza mukama waffe leader of opposition ensonga ezifa ku buki era ezifa ku bantu baffe ng'abakiise b'ekitundu nga kitukakatako okubanga twongera okutwala ensonga zaabwe ne tuzijja mu Wakiso ne tuzijja mu Lubaga mwe ziri ne tuzitwala mu paliamenti ya Uganda era muffe leader of opposition y'omu ku batutwala mu paliamenti ya Uganda ate ku ludda lwaffe ffe lwe twogererako ye mukama waffe n'olwekyo mukama waffe olwaleero tuze tubulirire era n'atuuka wakati mu kuwuliriza abantu baffe wakati mu nsonga zino tulina okwongera okulambula okulaba damage ekoleddwa abantu bano n'okumanya boundaries ki eza Lubigi nga bwe zitambudde n'okulaba ku baani abatannasendebwa nga nabo balagibwa nti bali mu ntobazi naye kituweddeko abasirikale bavudde gye bavudde era nga we bakola mu kulemesa bannayuganda okubeerawo bazze ne batandika tukuba mu tiyagasi fenna nga amaaso tetukyalaba era maliriza nze ngudde mu mazzi gejjiri mu Lubigi mwennyini naye kati embeera ng'eyo kati ffe tuzze tugudde mu ddakiika naye abantu baffe bayise mu buzibu bungi abantu baffe bali mu kaaba abantu baffe bali mu nnaku ate ensonga ze twagala tulooze nti nno tugenda kubeeranga bweti pakapaka kituweddeko nti tebaagala ate bannayuganda naye bawulirwe naye tujja kukoma kubanga ffe tweyama kubanga tubeerawo bantu baffe katube nga tugudde mu Lubigi katube nga daffe tufunye obuzibu nti tiyagaasa tuli bubi naye tujja kumalirira okwongera okuyimirira n'abantu ensonga zino tugenda zongerayo. Honorable, tulabyeko ebimoloka bya wetiye ebyamenye era nga bikyaliwo ku siini tuwuliddeko nga bagamba bagenda kuddamu okumenya.
twagadde tubikwatire wamu kubanga nga mukama waffe wabagambye leader of opposition eyogedde dda ne Idi Wadenga ku nsonga eno katwala kulaba bayimirira n'ekigambo kyabwe nti oli wagamba nti katusooke tumale okutuula mukola abantu oba bayogera nga balimba kyetwagala okugenda mu maaso tulabe. Yes, abadde Honorable Naluyima owawakiso bwetyo embeera bweri omulabi waffe ali ku Lujjuliro TV nga nkyakuwa ku bakulembeze ab'enjawulo. Come on. I got my room service. Yes, abalabi baffe ab'enjawulo tukyalina abakulembeze ababadde ku siini nga bali mu kunnyonnyola ekibadde ku siini olunaku olwaleero era nkyakuwa ku bakulembeze ab'enjawulo ku ba MP ab'enjawulo ababaddewo olunaku olwaleero okuba nga kyekyo kibaddewo akaseera kano. Yes, omulabi waffe aliko tovaako nkyakuwa ku bakulembeze ab'enjawulo akaseera kano ababadde ku siini kubaddeko ba MPs ba councillors era olunaku lwaliro badde lwa bunkenke nnyo olunaku nnyo lwa bunkenke. Honorable nsaba obuuze ku balabi baffe ab'Olujjuliro TV era obabuulire ekibadde ku siini. Abalabi baffe mwena ekisookera ddala tubeebaza nti mubeerangayo ne mugoberera ne mutubeeramu n'okubeera mu bantu baffe ababeera bali mu kusoomooza. Olwalo tugenze okulekerako mukama waffe leader of opposition Honorable Ssenyonyi okulambula abantu b'e Lubigi, abantu abali mu Lubigi okusoomozebwa kwe bayitamu kati okusoomozebwa kwe twayitamu e Kasanda nga tubbibwako ettaka lyaffe lyaweebwa omuyimbi okuzimbako factory y'ebikajjo. Ekyennaku nti tetwalina bakulembeze mu kaseera ako kuyimirira ku saidi yaffe, tetwalina kamera nga zino okuvaayo okulabisa ekikyamu ekyali kikolebwa. Ebyalo n'ebyalo ne bigobwa, abantu ne bafuuka emmomboze ne badda ku street ne badda mu katawuni akatono ennyo okubanga bonna beekuutukiraawo ne baleka square miles ne miles ezatwalibwa omuntu yatusuubiza enkulaakulana na guno gwaka gye tutalabanga. Abantu b'e Lubigi balina okukimanya nti olutalo oluli awo kati tebavudde mu kulwanira obutonde wabula baagala tutwala ttaka lyabwe. Lw'ensonga nti bakimanyi balina ekyokwekwasa nti mwazimba mu ntobazi, balina ekyokwekwasa nti tulwanira butonde. Naye kibeerawo ekityo kyandibadde nga kirabikira mu bantu bonna bwe bamulwanira obutonde. Si kiwa nti abagagga be basinga bo omugagga yetakosa butonde olwakolera mu ntobazi. Si kiwa nti omwavu gweka akosa obutonde olw'okuba ozimbye ennyumba yo kimu oba emizigo esatu ogizimbye mu olw'okuba ogizimbye woozimbye nga baagalawo ne bateekawo nti ntobazi gweka akosa. Bwe batadde awo waliwo Starbucks, amafuta ga Starbucks aba amafuta petrol station, waliwo police eriwo mu kaseera ako naye nayo bagamba yeeno eriwo mu mateeka eriwo bulungi teri mu kwonoona butonde. Tulina okukimanya, yes tuyinza okuba twagala obutonde era ffenna tetukubiriza abantu kubanga bagenda ne bayiikiriza ebibira ne bayingiriza entobazi ne bayingirira emyala oba ennyanja okuba byebiseera ebirungi eby'eggwanga n'ebyensi yaffe yonna yonna nga wetuwangaala. Naye kinene ekiri mu Lubigi mulimu obunafu obwa gavumenti, mulimu obunafu obw'abakulembeze abaaliwo mu kaseera ako, mulimu obunafu obwabo abali mu kuteekesa mu maaso ebikolwa binene oba abali mu kweforcinga system eno. Ti abantu omuntu abaddewo myaka 5 yajja mu kifo azimbyemu amaka azaaliddemu aweredde abaana be, toyina yadde n'ekimu kye wali omugambye kuva ku ntandika mu approvinze plan nga district n'azimba mumuggyako omusolo awerera abaana be mujja newe ne mumubala mwajja ne mumubala nga mumurecognize nti maka wegali eraga ekitundu ekyo kirimu abasulamu ne muteekamu n'abantu mwina ne chairperson w'ekyalo kitegeeza ekyalo ekyo kimanyiddwa era gavumenti abantu bakiweerwa omusolo. Nemwe ne mujja ne mugamba nti wano twagalawo bano abantu bali mu ntobazi buli lunaku lumu nga tembawadde nakikulabula tembawadde alternative we bagenda okuza famire zaabwe ne mugenda ne mutwala abantu abo ne mubajjako ebyabwe ne mubaleka mu nnaku. Nzikiriza poliisi ekoze ekimala okutulugunya bannansi, ekoze ekimala okubateekamu amaziga abantu ababiddwako ebyabwe, amayumba agoononeddwa, emirimu egiweddewo. Ndowooza obulumi obwo bumala. Twandibadde tusuubira nti ate tebayongera kugenda mu maaso abantu bano babayite batuule nabo kuba abantu tubakubiriza ntubaga bannaye mwekuume temutwalira amateeka mu ngalo kuba bano abasajja muba mwongedde bawa ebyokwekwasa lwaki balina okubateekako omukono ogw'ekyuma. Honorable tulabyeko ebimotoka biweetiye nga ebyamenya abantu nga bikyaliwo era nga poliisi era yeri mu bakuuma nga golooza bagenda kwongera kuddamu okumenya oba tekigenda kubaawo.
ekyokuba nga bakyasobola okuddamu okugenda mu maaso okumenya tukimanyi already badde bamenya nga bamenya amateeka era ne kati kisobola basobola okuddamu ne basigala nga bamenya naye abatuuze tubakubiriza okuba abantu ekintu kyekimu kyadde kituuse ku bantu b'ebwayizi era ne baweereza warning nga bukyali ne bayimirira mu solidarity abakulembeze n'abatuuze bonna nga bassa kimu ne bagamba wano wetuli watuliwo mu butuufu era tuli wakati eri yagenda kuvaawo n'abantu kyembasaba sibasaba kukola fujjo kwokya tractor sibagamba kuba abasirikale sibagamba kuba ki naye musa oyimirira mu ddoboozi lyammwe ne mugamba no wano wetuli tulina ebitukwatako tulina kino ne kino bitwogerako abakulembeze nabo ne bavayo ne bayimirira ku sayidi y'abantu awo mujja kuba musobola okulwana okulaba nga musobola okutaasa kye mutaasiza naye bwe mukola ensobi ne mwokya tractor ne mutayo omuntu mba mbawadde ekyokwekwasa ekyokwongera okuba nga babongera okubanyigiriza n'okubajjawo nga tebirinze kuba kati awo bajja kuba balina n'ensonga kuba ekisooka ffenna tujja kudda mu dduka buli omu bajja mugamba buli omu tukunoonya gwe yassa omuntu gwe yayokyeza kino buli omu bamuteekeko emisango weesange nga buli omu ali mu kudduka mulekewo ewammwe we baakola ab'ewaffe era kati olwaliwo otuuka sikweya mwezi 17 ziina omuntu omu yazirina yaziteekako ebikajjo tetufunangayo yadde ne kakiro kakasukaali akali kakoleddwa mu factory eyo naye ng'abantu bagobeddwako emyaka egiri mu 11 oba myaka 13 mirambo badda mu butawuni bali mu kupangisa abaali abalina amataka abaali balina ebibanja abaali balina eka ne eka olwaliwo basanga bali mu kupangisa mu butawuni obw'enjawulo tetwagala kibeere wano olwedde bamaze okubatuusaako obulumi obwo nga abakulembeze baffe bagezaako okwengeginga n'ebitongole eby'enjawulo n'okulaba nga bateeka ensonga eno mu maaso muba mu mateeka ageetaagisa tubasaba mwongera okutuuma eddembe naye ate mumanye muyimire eddoboozi lyammwe n'obumu okubanja ebyammwe okubanga bitwalibwa nga mukwatibwa obulungi nga mukimanyi nammwe temuli bamenyi b'amateeka. Honorable, tulabyeko abamu nga balyaga balina ebyapa nga basengawo dda okyogerako kikuba abalandizi abagaba ebyapa. System tugimanyi system nfu era ng'abantu bonna bagambye nti kino kivudde mu kuba nti balwanira butonde wabula kibba ttaka kireeza kiba kibba ttaka yes bajja kujja na buli kimu babalage nti n'ebyapa ebyo mwabifuna mu bukyamu era bajja balaga nti biyinza okuba bisobola okusazibwamu naye nga bwe tubagambye nti etteeka weeriri lijja kubakuuma mwongere okukwatagana n'abakulembeze mwongere okuwuliziganya n'abakulembeze bammwe ate nammwe bennyini mwekolemu akakiiko akagenda okukulembera ensonga eno akagenda okuba nga kasobola otambula olwa tojja kwesanga nti ekyalo kyonna kyonna kijja tambula kigende mu landizi tojja kwesanga nti kyonna kyonna kinaagenda mu meeting za nema naye mulina okwekolamu komite y'abantu abali trusted era abali willing okuba nga balwanirira mmwe okuba nga musobola okukuusa ensonga nkakasanga kino kyekimu ku ebyo bye bandiyise ebigwa bitalaze nga opposition wing oba bannaffe abawabula gavumenti mulina akakiiko aka ebigwa bitalaze era ensonga eno mwe mweteeseteese gyenganga mutya? No, opposition teri mu ministry ya disaster oba ebigwa bitalaze kuba ebigwa bitalaze mainly erina okuba nga eriwo resource ne sente zetutalina nga opposition kitegeeza ebigwa bitalaze oba ebintu ebituukayo ebyenjawulo tukola kudduukirira either tugenda kudduukirira ne sente oba n'obuyambi obw'emmere ne tweyitamu ne tukolera wamu ng'abakulembeze ne tubaako kye tukuŋŋaanya naye ebiseera ebisinga katukwano tubadde tugenze kubadduukirira kuwulira emiranga gyabwe n'okwongera okulaba tufune policies ezisobola okubayambako kuba mu bimu bye beemulugunyako olaba nga ddala bisaanidde okuba nga omuntu awulirwa abantu baba tebawuliddwa tebaweddwa chance yadde n'okubabonera nti kale nandivudde wano eno naye mpamu ebbanga nzije okuba byonna byonna byenkoze emyaka 5 gennyina obulamu bwange byonna bwenkoze oba mutwalo oba 10 byenakola nga nabizimbamu ennyumba eno nyinako emizigo gyange nyinamu abaana bange byembadde nkola kati bw'ojja n'ongoba mu lunaku lumu tompadde wawakudde oba ndese byandyawo jaso amaloboozi agavuddeyo ag'abakuumaddembe betuwuliddeko omu agambye kyayise ne laale nti laale eno tubadde tetugimanyiiko bannaffe temwategeezeza poliisi nga mugenda poliisi tetwetaaga gitegeeza kugisaba poliisi esobola otegeezebwa nti tugenda kujja okukuba olukuŋŋaana awo we tuba twagadde kuba we tubadde omubaka w'ekitundu abaddewo era ye kennyini akonfaminze nti yadde ne osi station n'amugamba nti enkya tulina abakulembeze abagenda okujja otukyalirako ku biki ebyatutuukako era batulese ne twogera bulungi nnyo singa badde beeraliikirira nti kyetukola tebakimanyiiko twali tubasuubira abandi badde bajjirawo nga twakatuuka mu kifo naye batulese ne twogera n'abantu bulungi nnyo wetutusolambula ebyo bye boonoonye webaviiriddeyo kitegeeza singa bubadde bulumbaganya olwedde nga twaze kwonoona oba kulumba abantu kubatuusaako bulabe singa abasinga olwedde twabakosezza ddala naye olw'ensonga nti kyetubaddemu badde bakimanyi kituufu naye nga tebaagala kuba chance kamera kugenda kulabisa nabikyamu ebyo n'okubabbi
ababbiddwako ebyabo aboononeddwako ebyabo ensonga lwaki bavuddeyo okukulembesa naye nga bakimanyi bye bakola babikola bweru w'amateeka era tubusiga tubalabula kuba mbatunuulidde bonna bonna bantu bannaffe baganda baffe teriyo kubo ali mu mansion teriyo kubo asula mu goloofa teriyo kubo nga ye landiroad alina amataka eyo manene bonna bonna obalaba bannaffe tuwangala nabo mu bitundu eno ebyawansi tuwangala nabo mu geto tupangisa nabo ku mayumba gegamu tubonaabona kyekimu oluusi babonaabona n'okutusinga oseza obukambwe okujja okuwa nga bakuba bannaffe tyagasi okukuba amasasi mu bantu ebyo byonna tubawoninga tubagamba byonna bye mukola mukimanye muyinza obikolerwamu nga institution ya police naye ate mujja vunaanibwa ng'omuntu ng'omubaka agoberera amateeka era amanyi enfuga ey'amateeka olowooza wandiwadde magezi ki ekitongole kya NEMA? No, ekitongole kya NEMA kirina okusooka okumanya nti beebakira ku mulimu baba beebakira ku mulimu si buzibu bw'abatuuze ate siiza gamba nti abo abasookawo kuba ne bano abaliwo basooka gamba sife abaaliwo naye ffe twaze ne tuzuula ekizibu ekyo netugamba nti katujje tutereeze ekisooka balina okumanya nti baagala okulwanira obutonde olw'ensonga baagala abantu babeere bulungi naye ate tusobola kujja kulwanirira butonde olw'omuntu gw'oyagala abeere obulungi omuntu ali myaka nkaaga omusuubira kuwangala emyaka enkaaga emirala ddemu akole ebintu byakoze okuva mu buvubuka bwe ennyumba zazimbye amaka ge oba ebintu byadda kudooka bizinesi kadde akolamu okwonoonye olw'okuba omulwanira ebiseera bye eby'omu maaso ebiseera byo bikomeza abasajja bali mu kufa pressure abakyala basula bweru abalina embuto olwensonga tebalina baduka omuntu oyo tosobola mugamba nti nze mu kulwanirira omwalo ogwo yes bayinza okuleeta polisi tebaga nti tuga kudda muggaba kuba ebagaba entobazi tetuga kudda muggaba ntobazi tetudda muggaba bisenyi abantu buli omu waali we tukomye nti Rubigi tugisirinze off abatuuze ade balinako ebyapa byabwe balinako ebibanja byabwe bazimbako amayumba tutaddewo mu maaka tukoma wano ne basimba ebikondo nga olaba yunula weekola nesimba ebikondo neraba nga teri agenda mu kuzimba mu road reserve era nga abantu balekawo asobola okujja nandekawo akadala naye ng'akimanyi era bye bamugambako tayinza kuba na buzibu kuweda bakimanyi yazimba mu road reserve naye akimanyi so NEMA ebadde erina okuvayo okwengeginga n'abantu okutula mu ofiisi eyo tekiyamba n'oteekawo enkola ejja mu bantu ate nga bw'otuddeyo tomaze nakulaba bulabe ki oba biki ebigenda mu maaso kukulaba ng'abakulembeze tulina okweggyamu embeera eyo ne tutuuka nga okumanya ebisoomooza abantu namukibi bayitamu amanya honorable erinnya Kabuye Frank omubaka wa Kasanda South kali akyeyogeredde bwekembera bweri abalabi baffe abali ku YouTube yaffe Olugio TV kamberekereze nammwe abali ku Facebook gwena ali ku YouTube channel yaffe nkusaba subscribing okone mukadao ojja kuba ofuna bulungi notification eziba ziddako kambagaliza olunaku olulungi amanya sigadde kyambadde musomesa nsaliwo okuwanga nkuweereza mwebale nnyo mwebali ddala mwenna abaliko era ababaddeko amanya kyambadde musomesa nzabadde okuwanga nkuweereza nga nzabadde emabega wa kamera mukama abatukumire tujja kuba tuddamu mukama asigale nga bankumira era nyongera okubeebaza mwenna abali mu nsi ez'enjawulo mwenna abali mu nsi ez'enjawulo nyongera okubeebaza ak'ensuso mwebale nnyo okubanga bwe tubeera ku lujjuliro mujja ne mubanga musobola okwokinga era mwebale kwagala ggwanga lyammwe mwebale ddala ire tafaali lyemuteekako tafaali ddene nnyo okubanga musobola okujja ne mulaba ekigenda mu maaso era masaba mweyongere okwekumira ku Olugio TV kamberekereze mukama abatukumire.